Mulungi, tukwaniriza ku extended TV. Ngomuleza amazi still came extended. Olunaku lwa leero tugenda kwogerera ku collab. Wiki ewedde twayogera ku birungi ebiri mu collab ne tubya analyzing ne tubyogerako era nkakasa abamu mwafunamu ekyokuyiga. Mulungi olwa leero tugenda kwogerera ku collab nti singeze yandikusanze nga weesanze otya, nga weetegese otya, singa collab ejja yandikusanze nga weetegese otya, kubanga collab omukisa buli omu gwe yandisanye okutwala singa guba guzze n'agukozesa bulungi mu ngeri emu oba endala. Collab ennyuma nnyo singa ebezze nga buli omu alina conditions kwayinza ogikuwera. Naoli ayinza okugamba nti njagala tugenda kukola ne tugenda mukolera mu studio ya gundi, tugenda kukolera ne video director bwatyo kitegeera. Tugambe nti okozesa omukozi n'omuyimbi ng'ali wabweru wa ggwanga n'akugamba nti ayagala Sasha Vibes, ayagala Nesim, ayagala Atin, ayagala aba producers abakabi. Yambutufu yandikusanze nga weeteeseteese otya, kubanga okuguba mukisa munene era nga nkuzuubira ddala nti gusobola okuteeka ku level endala. Music business ng'era emirimu emirala, music tuleme okugiteeka twagijja ku mutendera gw'obutembeeyi nti kolako kobukozi n'ogamba noonyamu kino no. Music business eyeetaaga okukuma, eyeetaaga embalirira ey'omulembe, eyeetaaga okweteekerateekera n'okuteekerateekera wano newali, n'omanya wenkola kino nfunira muwa, wenkolera muti wenkola kino nfiirwa. So twantunuulidde ebintu ebyo nga tugendereramu okuba nti tuinspiring, nga tulina abantu be tulina okukyagaliza ekintu kino kyemukola, ekikuba kikolebwa abayimbi atyo yalina okuba nga oyagaliza, olina gw'okyagaliza abeere ebbali eyo nga yeegomba okubanga ggwe mu ngeri eyo. Tugenda mu maaso n'okwogerera ku collab singa ebezze n'okifuna nga okiba nti kizenga omukisa, oyinza kugukozesa otya? Mu myezi ng'esatu Uganda efunye abayimbi ab'enjawulo okuva mu nsi ez'enjawulo nga balinga bana oba bataano. Suubira nti singa tufuna international acts bwezityo ne zijja mu Uganda, wandibaddengawo omuntu oba omuyimbi eyeetegese oba record label yonna kale group oba group y'abayimbi eyeetegese okukola n'abayimbi abo. Naye ndowooza tusinga kwetegekera kwekubya bifaananyi nabo. Bagenda batuuka ne bajja era nekiseera kyekimu ne bamaze okukola performances zaabwe, bamaze okwesinga ebintu byabwe ne bagenda ne baddayo mu nsi zaabwe gye bava. Tutunuulira nnyo oba tulowooza nti ebimu biyinza kutusanga wetuba tutudde, abamu tulowooza nti tuli bakabi nnyo okusinziira mu nsi zaffe mwe tuba tuli, naye twetaaga okufuluma eggwanga lino okuba nti tweyongerayo mu kulaga talents nga bwe twewaana talents zaffe za njawulo, oba talents zaffe nnungi, so tulina okulaga abalala nti ddala kituufu nnungi. Tosobola kugamba muntu nti nnyimba bulungi naye nga tosobola, nga twomulaze nti oyimba okitegeera. Uganda tufunye abayimbi ngaba mirundi etaano mu myezi esatu gyokka ng'omwaka guno guggwako 2019. Nsuubira nti abayimbi abo nga bwe bajjawo nti international acts twandibadde nga tweyambisa oba tukozesa omukisa ogwo bwe baba nga bazze ne tukola nabo collab. Naye mu butuufu agenda okujja nga teweetegese, bwe tuba tugamba nti collab ddala kituufu, collab oguba nga guzinga mukisa, omukisa ogwo gwandikusanze nga weetegese. Naye tujja nga mutuufu mu kye mwetegekeddemu abayimbi ba wano ne ba DJs ba wano kwekubya bifaananyi n'abantu abo. Awo tewali business, bwe tuba tukkiriza nti music business twandibadde tuteekawo embeera omuntu ajje nga akimanyi nti oli mwetegefu okukolagana naye mu business. YouTube tetukunaba kukola bulungi nnyo, tetunaba kuweza na muntu aweza million subscribers ku YouTube Uganda, tunamuweza tukyali mu 83, 84. So tetunaba kukola bulungi mu East Africa. So twandibadde twetegekera kale singa akutunuulira nga tolina ba subscribers bangi naye ng'embeera gy'ataddewo, ba conditions z'ataddewo kwagenda okukolera collab ya mutuufu, osobola okukwasaganya nazo, osobola okuzimitinga n'okugamba nti twagala tukole ne producer bwati, twagala tukole ne video director bwati, n'obanga ojja kukikola suubira nti ogubanga mukisa ogwo oba ogukozeseza bulungi of course. Naye omuyimbi agenda najja wano n'akola kushyo n'atuuka okulinnya ennyonyi naddayo nga tekina kyetumugyeko, naye nga yazze wano akoze sente akolaganye ne baabo bono ne tulina abawagizi bane, tulina abawagizi mu Uganda ba music abateetaaga kunnyonnyola nnyo, bo nga ne bo bagamba tuli eno oba tuli eno nga bagenda kujja bajje bakulabe.
tukitegeza abantu abo abajjo kuyingira wana bakimanyi ki Uganda waliyo abantu abategeera muziki naye mwe banyini bo mwe bananyini bawagizi sibye muliko tamubimanyi kati mwedilo bagenda okuyita ogende South Africa oyimbe mwe bagenda okuyita Nigeria joyi ogende oyimbe ku sente nyingi jiwe banakuyita mu America joyimbe bwe bajja wano bakuwa bibisaawe naye mwe muyimbira ti mugundi mu mabaala kibate kikola nnyo makulu singa kiba kize kale nakugamba nti akitufu akikuwadde omuyimbi yenayena nga bizinesi tekyetaaga kuba nti gwe gogenda okwetukira okuti olumba omuyimbi era ojja kumusanga mu lukuubo oba wamusiza ku Sheraton oba Serena afune wati agambye olumuyaye olumubi kyo tekikola wekitu kiba nti bizinesi wandibadde ne ttiimu oba management yakola ku kyokuba nti wemmanga ddala mutuufu mwandyetaaze okuba nti mukola naye kubanga abadde akola bulungi omufuulira engeri ennyimba ze zezikolamu ewaabwe ne wano e Uganda ddala nga mutuufu mwandiyagadde okuhypinga talenti yammwe oba bizinesi yammwe okuba nti yeyongerako tukyayogera ku music nga bizinesi nekola mukisimu kiseera kyekimu kyandibadde kikola nnyini ddala na wabanga akuwadde kolabo akitunulire nti omuntu ono vidiyo gyakuwadde gye mukoze naye webanga nnungi omutuufu ttiimu ye kijja bba wa morale okukola okugiwa bapromoters b'ewaabwe oba ttiimu zi zaabwe ziri eyo oba tugaye Nigeria, South Africa, Ghana okuba nti bagamba nti twakoze n'omwana wa kabi nnyo e Uganda twakoze naye oluyimba ni tu promoting wano ewaffe Nigeria inafe waffe wano waffe South Africa, Ghana, Togo ensi zonna zonna naye munaye mmwe kolabo ojja oba omuntu wajja n'engeri gye muyinza okusaba kolabo bwe temutaddewo na tewaliwo structures kale zimala mwoyinza kusabira kolabo temulina bantu abo basobola alina kusituka agende omuyimbi gwe kanyini togwanja kugenda ku kikulumba muyimbi munda mpozi nga mukwano gwo naye mubanga mulumbye mu ngeri ya business suubira nti wandibadde gwe osituka busituzi okwetegeka tekyetaagisa kuba nti olumye tekyogera ku kyakunyuma twogera okuba nti gwe wetegese otya okwetegekera ekyo okwetegekera kwandibadde nti olina ssente ekisooka ddala kuba ssente zezigenda ovuga buli kimu tugambe studio tugambe nti ba vidiyo studio ya audio ne vidiyo obanga okyetegekedde otya kyetutunuulira mu ngeri eyowetyo kolabo webezze erina kusanga nga wetegese mu butuufu oli ajja kutunuulira nga kale tolina ssente zogenda kugiteekamu oba katyogeza ogenda gisasulira abamu tebasasulira kolabo ezo nti wabanga agikuwadde nti ogenda kunfa ssente nga bwe kikola wano e Uganda abayimbi abamu agamba okukuwa kolabo njagala ssente wetuba tutunuulidde wetuba twongera okutunuulira nti ddala mutuufu singa ezze kolabo oba olina omuyimbi yenayina omuyimbi yenayina alina okuba ne manager kikola nnyo management yo nekolagana ne management y'omuyimbi agenda okujja alia before he flies into this country nga tanamala kujja kale bwemuwanyako ka mawulire nti ajja wa talent Africa yamuleta oba swangiza veni oba ben oba fenon byona bona bapromoters aba baleta omuyimbi yo mwandibadde mukolagana naye singa omuyimbi abaava wabwe twogera ku international acts nti ava bweru kolagana ne bano abagenda omuleeta ababuuze nti tugenda kukolagana naye tutya so kikola nnyo ne muwuliziganya ne musaawo enkolagana n'oyo omuyimbi management y'omuyimbi oyo abajja mu Uganda ne muba nga mugendako ne mwogera naye before he flies to Uganda ne mugamba ne mwogera naye ne mukkaanya agenda okutuuka wano namanya nti kushedi ye kuliko eyo ku recording oluyimba n'omuyimbi omu okuva mu Uganda nti tugenda agenda kwogera nammwe agenda kuyimba n'omuyimbi wammwe okuva mu Uganda najja nga mumaze okukikkaanyako nti tugenda tukkiriziganyiza nti survive yagenda okukwata pali pupa abadde wano gire n'abadde wano abo bonna bonna bayimbi bakabi era bakuyagala bulungi nnyo okuyita national scene naffe munnange tukoma kuwulira ne tuyimbako obuyimbi nabo ku stage abayimbi bawo ne muyimba buyimbi n'aba era nga wetukopa enkola ya musajja oyo Tanzania engeri gy'akolamu ebintu marketing engeri gye bemarketingamu ya njawulo tukomye okulowooza nti tutuuse kuba omuyimbi wano wakuba hits mwezi mwaka nga gumu n'akola show ku Freedom City awulira ddala nti akimaze kiwedde
alabye danga tachieta agakwe yongera yo eh awabana agamba ah the set aga kolabo kolabo ojeta ne MJ yafa aina kolabo shitegera kati gwe munange owa wanogwe owe mkoma simbi owe masaka owe kayunga asoye mbawa simanyu owa lwachi olowoza nti teweta aga kolabo teka we mbira obango ina management nunji tusisingana nnyo abayimbi abayimbi bawano bagenda nnyo mu cox studio ne munaye muvayo nga temwina kyemukozeeyo nnyo kyamaanyi temugiyo nnyo kolabo siryawo za amaanyi so nga tusisinkana abantu abo netuyimba nabo mu cox studio kuba kati ensi yonna yonna ebeekutaddeko amaaso naye gwe munaye okoma kubeera bubezi nga bakulabyeko ne mu studio mu voicings oluyimba n'omuyimbi ava mu America ava England ava nekikomaawo banange music business tugitwale nga business tugiwa ekitiibwa tuteekewo embeera etusobozesa okugenda ku mutendeero omulala music waffe industry yaffe ekula bukuzi talent weeri tulina abaana balina talent tulina aba producers abaakabi ennyo naye tutaddemu embeera y'okwemanya nti tuli baakabi naye nga tukyabulamu nno ate tubulamu nnyo tuleke okwematira tugaana ku taking a shot leka kugamba nti nze ajjansabe ndaba ndi waffe kituufu oli wammwe naye wona agende waabwe kinaaba kiti ani anaabaakumanyi kinyuma nnyo ogenda kale tugambe nti okubya hit yeefulumye egenze mu kiseera osangibwe nga mubutuufu ensi gy'ogenze okuyimba omuyimbi waayo wayimbako naye nze ndowooza nti kiba kyongera okwongera okugaziya netiwaaka yo kyenakugamba kyenayogerako last week ku birungi ebiri mu kolabosi kiba kyongera okugaziya netiwaaka yo kiba kyongera kikujja mu comfort zone kuba gwe oddawo n'olowooza nti omaze kiwedde okoze nnyo ne maani tolina kyewakoze olina basubscribers 12 olina basubscribers 20 ku YouTube okyakola bubi okwakatandika butandisi gwe omuyimbi waawe okyalina okulwana ennyo tulina ebintu bye tutunuulira kuba wanaakugamba nti omusabye kolabo kituufu agikuwadde naye nga ne music wok itunes aliyo spotify taliyo tolina website etunda music music wok ali nti gye banaagenda ba streaming bakebere music wagambe ono akola atya ku itunes akola atya ku Reverb Nation akola mutemubitunuulira bwona olina kimu kukubira kibulu kugenda kuyimba Masaka street jam olina kimu kukuyita kuyimba mu nkuuka olina kimu kukuyita kuyimba mu kigunda kya mwaka tetukomaawo music agenda wala nnyo abapotoliko bayimba bye bayimba tubitegeera tetutegeera lulimi lwe bayimba naye olw'okuba nti bo bwe batuuka omusajja yayimba Despacito n'akola oluyimba lwalinga olusituka n'aluwa Justin Bieber n'akihypinga n'akifyuzingamu ate oluzungu nekyongera okuba ekyakabi nekiva we twali kisuubi aye nekyongera okuba nti kikujjamu muve mu comfort zones skip stay out of your comfort zones mukole twongere okuba nti tufulumya music waffe tumutwale ku international scene bangi baba nominatinga naye nga bakunominatinga aye tokomawo toddayo baba nominatinga omulundi gumu toddayo so kyandibadde kikola nnyo omulundi guno banga bakunominatinga aye omulundi omulala eroddeyo bagambe nti yaliyoko omulundi guli kale nyoko omulundi guno tuzzeemu tumulabye kiba kitegeeza oba okola bulungi oba kunominatinga kola nnyo oba towangudde awaadi kola nnyo olage nti okomawo nga oli wanjawulo oli w'amaanyi bagambe nti ku mundi guli aliwo ne ku mundi guno akoze bulungi wabaawo n'abajja okukulaba bajja okutandika okukwegomba banange twogeremu embeera y'okwematira abayimbi bawano ekyo kitulimu nnyo kibalimu nnyo naye tukyabulamu nnyo tubulamu nnyo kuba nti bajja uganda bamanyi gundi uganda yaffe bamanyi kati kenzo bamanyi kenzo na Idi Amin bamanyi kenzo Idi Amin na accidents ezigwa Uganda so ekintu kyetulina kyetusobola okufulumya nga tekiriimu byabufuzi tekiriimu ki ye muziki bwetulina talenti yaffe kinyuma nnyo mubutuufu omuyimbi najja wabazze muziki kitone ukiva mukuba ekitone talenti
ate kati business esobola okulabirira no music omuyimbi omu asobola okulabirira abantu lukumi omuyimbi omu ng'aliko abantu lukumi balya kuye ate nga bali bulungi nabo oyo music gwenjogerako singa tuteekawo structures ennungi n'emitendera mwetuyita nti tukozekyawantuyiseewo naye tuve mu comfort zone omuyimbi ajjemu yaayaani mutekewo okwagala muleke kwematira okwematira kuveewo wajja nti mubutuufu aze mu uganda azzeano n'esente zaffe naffe tuveko neki tumusuuza tumusuuza ekolabo naye kolabo eyo twali gimusuuziza kutya si mu bubi tumusuuza ekolabo nga agamba mumutule mu studio ki tumutule mu studio ya atini explanation mutuufu nga studio ki nungi gyemugenda okukolera oluyimba atuke yawulire ng'agamba yes oluyimba okukolera walungi mugambe nti amubundi bwe nti tufukuza olimba leero then yeca tugenda kukola video musange Sasha Vibes tusange N Norton NG Films tulabe nga bwe tukoze nabo olwagi bwe mugenda okukola nabo video eveeyo nga ki nungi naye tuleme n'okubalaba nga bazze wano bazze okuyimba tubaleke bagende bugenzi kale tufollowing emitendera tugoberera emitendera nti waba azze omuyimbi agenda kujja wano uganda kituufu ajja kakati tukoze tutya omutuukako kale agende okujja professionally agende okujja ng'oledi alina appointment nti n'omuyimbi gundi ne gundi gwe ngenda okukola naye kulabu e uganda nga kituufu azze si kumusanga mu nkuubo za Sheraton wahotel yonna gy'aba yasuzeemu omugambe mbadde nsabayo kulabu aa tekiri professional ekyo era abatajja gikuwa tekikyaliwo awo twavaawo eyawo ensi siwo eri olaba n'olumbe oba omubaga ya muganda oba oyagala kusindikira ekaadi ate kati omuntu avudde obuvi mu nsi eyewabweru agenda okuyimba naawe oba gwogenda okusaba okusaba ekolabo so kinyuma nnyo eyo byonna byonna bitambulira mu kwetegeka wetegesa otya mwetegekere ajja agambe nti bajeti yaffe eyimiridde etya nkibweti wakolera omwaka gumu okozeeyo ka concert ku Freedom City weefudde owaakabi odda mu comfort zone tekimala muno wakowa kolabo toyagala kugenda mu vidiyo olowooza oli waakabi kale oli waakabi naye obwakabi obwinayo bugenda okutuukira bukumenyi obwo bwe weeyita nti omwakabi mbasaba tuteekewo embeera twagale music twagale business obanga weetegese ne kuba kuola ejja kuba nyangu okujja okkuwa okugikubira obulango wansonga oli branded bulungi omuyimbi oyo ajja kuwa kolabo ng'oli branded bulungi branding erimu ebintu munoonye abantu abasobola oba brandinga togenda genda ku radio togenda genda ku tv togenda byonna byonna gwoba obikola kolagana ne management yo kolagana ne tiimu yo omuyimbi oli abaye ngaagala tera okujja nti mwategedde nti ye agenda kujja ali ku billboard bamuwanisa ajja mu uganda kukola kolabo manya ajja mu uganda alinawo show blankets and wine biki asangibwe oba abasange nga mwetegese mugenda kukola naye okitegeera mubasindikire emails mufune contacts zaabwe okuva ku bamanagers baabwe bandi bonna bonna abavunaanyizibwa ku mirimu gye nga music wa abantu bali bakimanyi nti music business ensonga lwaki tebahesitati nga wafuna nti nfunye concert oba nfunye show eri uganda ajjirawo wana uganda mukikirizo oba mukigaane mu abayimbi baffe abo abayimbi abajja wano basinga kwetaaga abawagizi n'abapromoters ababaleeta wano kubanga be bavaako akasimbi be bavaako esimbi naye nammwe muteekewo embeera ajje mu uganda ng'alina omuyimbi gwe yeegomba okukola naye ajje nga ye mubutuufu ngagamba nenkolako n'omuyimbi we bwati watya nga abadde akwegomba mubutuufu wabanga abadde akwegomba naawe ne weesangibwa nga weetaaga okukola n'ekolabo ajja kuddayo ewaabwe gy'akolera oba gy'ayimbira weesange nga oluyimba agenda dutambuza olaba ofuuka owaakabi ng'ofuusa international mwebale nnyo okutulaba NXN TV tusinziira wano ku YouTube si yaffe eri ku TM7 Mpoza Plaza level 1 room 219 ye ofiisi yaffe eri era nga tukola ne ST3 Music Extended Promotions sigadde nze Kim Extended buli wiiki tugenda kusigalanga nga tuleeta era nga twogera ku music twetololera ku music slogan yaffe oba theme yaffe eri behind the scenes of music tugenda kusigalanga kiki kyetukola music gwetumanyi era gwetugenda okusigalanga
tuweereza mu ngeri mwe balinnyo okutwagala bambi kubasaba musikuba musubscribinge mulikinge mukommentinge mushearinge twongere okufala ekintu kino wana wana waliwo ebyokuyiga bingi tugenda kuyiga tuli mu kuyiga tuli mu kulwanirira music industry yaffe tulabenga tegenda mu maaso tugiyagaliremu abaana baffe balye bakyala baffe buli omu yeyagalire mu music wana music yaffe music yanyuma olaba obonyize n'osanyukamu justing owulidde akayuma n'odda mu mbeera oyo ye music ye.